You have to be editors.
Na yene fina skills zezo Yesu nga lwaki Jebatu kwa na kujikwaji Jetugenda Mbaka ansa wa sata kawaka Mbamu mise kala Kuli nende ozi yo mbeja Ndima kusa mbeja chi Mbeja chi Nyeto nina kute wehu zetu kubanga Kuli mkunganya Gwe ufinya wa mauli le Nji Sawa sata kawaka Kakati mu 2020 ya mauli lako kwa kwa atayo Ilani wabila ogu mkenge Sawa sata kawaka Yali msele yunga agendeko e Kenya era okule living embera na agenda nala bikira konga alino mu kwakulembeze ba Kenya Raila Odinga mukasera ko bali bagamba nti yakoze eki katonda yamuyise era naye yatokea sawa sijagua bangu baada bakatonda mpise bwe bafunye bifaananyi Nibagamba, nadirafu, kwa hivyo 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 Singapore staff kwa wabira kwa mawango. Mwogele ni kuground ya tebi lala hivyo. Wana nje, nina umukisa nchi. Nika mfumu jawa na usirude honyo. Mchari mune Norway. Kati, nisobolo kuhimila wakati ni mbanya. Buje tuko mwoku, urusi, kwa tuko mwoku, kwa hivyo hivyo, ukubela, tubela disconnected, hivyo hivyo hivyo. Nenga ni tumani. Ele ni kukulamu mkachi, gilala kachi. Sawa sende ya kabaka, elifana ni tufuruma, mga inu lai yonjiga. Aja wa kamu kawu tebaji ya use. Wanga weka mwoja, na gamba kantu se mkola ki, wenja kani waka antiwe photoshop. Yade photoshop. Oli, ya zawa da, tali yu, oyo photoshop. Nega wemaji ti ya bibi sera sasa jana bayo nega njini nayo gera chibana ye abatanga ngaba nega chimo wali kumkozesa ya maulile no muchibagano simba bise yo ira chiba kwa lije wala wanga dogela mimi ndo kongela kwa mambo juu wa sasa sija kwaka kwa bada ali kwanga jana mimi ila ni wabera wo abaweza maulile agakali masunsule ekitu kalubirira ffe abatali batendeke ba editors okusunsula maulira ago era tugakkiriza tukkiriza bwe tutagakkiriza ne watu kaona embeera nga omutimbagano kati yefuuse nga source of information yaffe ate nga ffe ffe tugamba mmenge yanukule bano mmenge yanukule bano era sika owekitiibwa kitooke tusaasire kubanga ebintu wano enkosa amawulire enege gye tukozaamu n'omutimbagano okukakanya embeera era bali bakanjoteza wenjagala bakanja yakusuntei bagasigasa ebifaani ate mwana wati boogera nnyo amaloboozi ne gasaanikira abalala n'omuntu amanya ekitufu ate okwogera you feel intimidated kubanga ogeruka nga buli omu aliga kyakkiriza noga ndowooza tugende n'abangi neweerabira nti ensowa yaawe egoberera omulambo mulambo kuba baba bakutwalawo bayinza ogiziikira mugundi mu ntaana amawulire gano ag'obulimba oba agali sensation gasinga kubuzaabuza ffe abali mu diaspora bw'ogendako eri e Kampala si bino ebyawulitse bbiri ng'ojja n'okusula mu nyumba gye weezimbira kwawo kyaba gekulu awutone gy'oba ofiirire genda yo maleyo emyezi mukaaga oba obeereyo olambe otapinga entude ground Oda kwa bega abantu sile baliko bino byene olwaffe. Sile baliko kakati ebintu bisinga kuwa byaffe. Naye nga ate abali ku ground eri beyongera bweyongezi bujumbize. Okumanya amawulire agatukosezza nnyo wano singa bajudde dda singa guno mubadde Kampala. Singa bajudde dda. Naye olw'okuba nti amaloboozi gayitamu nnyo ate nga naffe tetuli basunsuzi b'amawulire we don't have that training kakati ogenda okulaba ng'abantu abasinga obungi batu disconnected kyokka nga ffe tusinga wano ffe tusinga abali e Kampala okwagala obwakabaka tusebo mukadde wange ffe wano buganda bonna abali wano buganda etusula ku mutima ng'olufuba wano
naye tuzitowererwa okusunsula ebintu ebikolaki nebitwabako kakati challenges ezo ezomutimbagano bamugobaddamula nagiganirako nalaba lyabantaleri lwaki batwalayo olwalo kabakasibasuterwan buli mwaka bagikuba erye uganda naye abasigara bagibinero kumutimbagano temugera naye buli mwaka yedabulinga budabulinzi kakati ekizibu oyinza okwesanga nga yes omutimbagano nawe ogulina obuzibu naye nga naffe tukoze eki naffe tusangiddwa nga tetulina awareness and those skills okusunsula yatubulire netugendera ku mutimbagano kubanga tuli ku bangi obakola ki abangi webasonga wekyabikira si buli mbeera yonna kikyabikiraawo ate nekirala ekisookera ddala okugoberamu buli kirungi era nze ngoberamu buli ne ku social media mbeerako ne kutikira okufananya ne ku instagram byonna mbeerako nirabikugenda mumaaso era byonna mbiwulira era byonna mbimanya naye gwabeera wano ali wano i want to challenge you today njagala okusomooza olwaleero a minisita onajja tukuwulira nti buganda gavumenti erina social media handles zonna zonna ezo erina facebook erina exyali twitter erina social media zonna tiktok naye kati gwe mbuuza gwe naye tonzira mukubanga katonda akulawakati olekatuna meka ku social media handles eza buganda zewalagikinga zogoberera naye laba bogoberera olusi tobalabangako tebalinga buganda tebamanyi naye abo kati bogamba bwewesiga bakubuulire ebifa ki ate nga bwewakanya ki bwewakanya official communication oyagala kuyigiriza jjajjaawo okusosola empafu kubanga abasinga okuwandika dosensekyo bali kubali nabo tebamanyi ate nekya kitwerabira nti ebyo byonna byonna era nze nakibuuzaako nengamba naye bana abantu bafaaki nensi ensi yakubakulekawa faaki nensi sabasajja n'akomawo nebagamba era ne basigala nga bakikuba naye oluwombo lwalwamuwakigeemu ekitundu kubanga this is a business era nabuuzaako lunengamba naye bana abantu benda kukitobedya ku makya olweggulo bakola ddi wanze waliwo okusimya nga siriwo ati ndi mukyaki nkolaki nsaba oba ngenze kwerako bwenjira naku zino sikyayira kugereza mukama fultime naye nga obeerako nekintu ekikukula bizine naye nga naye bano bo bakola ddi nanga nedda zuukuka zuuka webase mukungu zuuka ebyanga mukungu zuukuka bakola kati awo bwebulogera n'omufolo webaba oti nakutambuliza olunaku ye aba akola kubanga ayingiza ki ayingiza sente kakati bwanaagamba nti saabasajja ali bulungi si muyi katanfulira wajje kubanga naawe kyoyagala okulya nti muyi naawe kyoyagala oyagala naawe gundi that drama but it's coming at the cost of undermining and disorganizing the institution ate tulina n'okulaba ekifaananyi ekinene the implications nti gweoyinza okulowooza nti yakugobera bugobezi ku mutimbagano n'onyumirwamu nebikutambuliza oli nagamba katambuze mulayikinge kaweereze n'olowooza nti bikumaawo naye basajira ku saabu wafeeka tulinga abali tukulombeta zaabu nga twebasuku mufo ekyokumusima bona abazungu bwe bagenda okufuga ensi eno jehova kulamba nti batiswa mubali osikandaze taliwunabadde kyokaba wali wesikandeza kantogeru n'amaani wendeisikambuza nibatitui for africa buli we baatuka abazungu ne basanga obwakabaka okukulembeza obuli organize babudisikantolonga ne bakwata ebintu by'obwakabaka ebyo ne babireeta wano
wano tukama mukoba ambe ni banyezo kwabo ni babi wamba nga banyezo kwabo ni bakano ganje ye bintu muze ko bya da. That's not modern leadership. Muze ko mutamu gundi mu byo bululu ate yo muhinga na muri mandi na kuzi da mutamu yo bululu democracy na yene mfuga ya chikati na yebo ichawa wakula chi banyweza kunyweza tunaexi mbitiko wa dene yobu fuzi ni wadilo waka waka wawe yobu teka wa guru we yobu fuzi tibulika waka buli prime minister la hile wana agenda waka waka agenda wana waka neku waliku mutimba kani orumba ogama orumba katikiyo na hii wa attacking the institution you undermining the institution ati institution ojagala na hiyo uzaha uzi kuwa uruwa leno kugamba kwa laji zuku ka zamu tulo katonga jula fetuli mkulia wano na katonga jula fetuli na wano potia nisho wane mungereza kwa afetu singa okonto kyo chinga ku ekonomi ya Uganda through the remittance tu wali hivyo hati mulwari wano hati tulitutu hati mulwari kukwejira mwilis na hivyo kusitu wano watu singa or no, but we are disconnected. Fully disconnected. Because I am the Bagalore, a 2 hour yard. Yet, while I'm on Gary, I tell you, a post up for me, you need to pay for that.